kituufu afudde si ebyawujja tekumubikanga mulamu this time afudde kituufu igoni afudde kyannaku nnyo kyannaku eri abantu bonna sijagamba nti abobadde okumpi naye even yafuna omukisa ogwenjawo ti abantu bonna nga buli mwamusaasira buli mwamulabanga omwana nga mwamulabanga muwala nga mwamulabanga owe so kibadde kingi bamuteka dialysis ngakola dialysis nga bulijjo nindera ne bagirabanga wasenyize kati bamugula abaana ne bawajjayo ne bamugamba nti omuntu ono endera gyali musinongi naye bo nga balaba nti afudde naye ng'akyalimu kakatonotono abaana ne bamugjayo nga bulijjo n'omutwali waka ne bamunaazaako kiruddu gyebadde akola dialysis ne bamugjayo n'omutwali waka obujjooko ne bamulongoosa ne munaazaako ne bamugjayo yaga bituddeyo mu ddwaliro omutono ebireyo negwendi mukubaawo wasikidde omugabo ogusembayo kibadde kiringa eri abaana abo babiri kuba bato mutabani we nomulala muta Isaac kulenzi babadde nemotoka nabakutugirako mumotoka transplant omwana yali yewaddeyo okuwa evensigo ne sente zasondwa ez'okumutwala ettaki of course zaaliwo eziri but then later ne tukizuula basala ettaki ne bakizuula nti omwana yali tasobola kuwa mama yali teyeetaaga transplant because obulamu bwali mu last stage I would say ne okwebaza katonda olw'obulamu ba Eve wala kunzijanjaba munansonyiwa amaanyi matonomu mbadde nva kukyuma naye obuzibu wange si promisinga mpewo Dr. Gordon namugamba njinobera wana so I had to come mwongera kayimba kamu ngende agezezaako kale buli ekisoboka ekitono naye mukama bw'atyo wageze buli eyasabidde Evelyn Love okufa ne mumubika nsaba buli eyamubise mumuweka vidiyo kano bampita Omukunja Atasera nsobodde okujjako ewa Evelyn Love nga nkozesa social media platform zange zino ye sente zetusonze abazira kisa ze bawadde Evelyn Love ku simu ya Evelyn Love kuyiseeko $2,260,000 akalulu n'obugalo ku simu ya mwana soda bwe natambudde naye kuba eri ebadde ejjudde kuyiseeko $1,15,500 mu 26 ku simu y'Omukunja Atasera kuyitiddeko $28,900 ku simu ya Fred mutabani wa Evelyn Love kuyitiddeko $36,000 omugatte toto ku live gye tubaddeko ey'Omukunja Atasera Facebook ne TikTok tukungaanyiza sente obukadde 3,39,526 wow njagala twala omukisa guno okusaba katonda obo mwebaza eri obulamu bw'omukyala gwe bayita Evelyn Love. God is good all the time. Nze Ismal nabikako Evelyn Love nga nkikakasa nti tadda era nabikako Evelyn Love naye mukama katonda alaga amaanyi ge mu bintu ebyenjawulo kyenva mutendereza wallahi omukazi oyo abadde strong mighty katonda ono yamanyi naye ffenna tukkiriza nti katonda Evelyn Love abadde w'amaanyi nze nabikako Evelyn Love era ekyo ekintu tekinva ku mutima ningamba Allah w'amaanyi kuba nali sure nga njogerezeganya n'abasawo nga nabo bagamba tawona awedde naye katonda ow'amaanyi ono nabagamba katonda akuwangaaza to defeat you kati katonda atutereddewo Evelyn Love to defeat our weak hearts tumwesigenga bambi omukazi oyo atobye nebaza nnyo ka Spice Diana ye muyimbi afisa kadde n'akwata ku kitono ky'alina n'atuusa ku bannayuganda naye abasigadde bakoma kugamba simanyi tuli ba feminist ngamba feminist munnange munnamwe ng'obulwadde bumumalawo nga temulina mukutu temwegasse kale sente zibaluma naye mukole eyakavulu muli b'amaanyi onule women n'okwata Leema n'okwata Spice n'okwata Shiba Lydia Jasmine n'okwata mukyala Geoffrey Lutaaya n'okwata n'omukazi w'embaga temusobola kwekola muddala mulimu abakazi nno nammwe muli bakajanja tubalabidde ku Evelyn Love n'okola ebivulu mu Serena 2 Allah n'akuyamba n'otambula eggwanga n'olemu okufisaako akatono koddiza mukazi munno naye ng'otambula simanyi ndi feminist and so the future is women muli balimba nnyo ku mitima
yabulimbaga omusajja n'amansa ssente n'otamugamba nako nti amuza kampeyo ku Evelyn Lagu feminist obulimba bubajjudde ku mitima omukazi oyo atobye nebaza bonna abamudduukiridde simanyi bameka naye nga women in limelight mulimba ne Theatre Bonita nebalema okulayizingira munnamu akasente yenna akongobalidde ku media naye nga mweyita basimanyi feminist ntalina feminism wamu wa kamera Spice Dada webale nnyo bano omutima abantu ne banakwogerera obeererawo abantu kyekijja okukwagaza ebbanga naye time egenda tuuka abantu balekerawo wagira abantu ab'emitima emibi n'abantu ne bakujja ku zero ng'oli kasasiro ne bakwambusa eddaala nawe n'otuulako mu bantu tebasomye n'obakuraizinga bambi from the dust n'olemu ne bakola buli lunaku naye n'alemu ofisa wa kasente nze sibalabanga oyo Evelyn Lagu Katonda amutuwadde as a testimony to people naye nga tuvudde ku ekyo nti nno Evelyn Lagu yafudde gwe mwana Adamu ffe ng'obusiramu bwe butulagira tufunamu kyakuyiga ki kullu nafsi dhaikatil maut buli mwoyo gwonna gugenda kukombezebwa kukufa oba oli mugagga oba oli mwavu oba oli munaku oba oli mukopi mugenda kufa mulekerawo okulyaza amaanya bannammwe n'okwata ttaka lya munno miskini n'olitwala n'oyingira poloti ya munno n'ogitwala munno akuwoza akasente okatutte munno akubeereddewo mu mbeera embigwa munakuwaza abantu wallahi ono mukoka yagenda okutuyingira nga tuyingidde mu mwana ndaani ono mukoka gwolaba Evelyn Lagu sawa yaleero afudde naye ono mukoka agenda musanga mu ntaana muve mu binene ebyokweyisaako akawero RIP rest in peace wallahi kati ekisigalidde eriye ne munguwe byakoze ku nsi emirimu gyemirungi gye gigenda omweyimirira emirimu gyemibi gye gigenda omusuula bino bye tugenda okusanga enkuba yina etonnya nnyingi nnyo naye olowooza agenda kukyala oba agenda kunywa kyayi oba agenda kulya pizza kullu nafsi dhaikatil maut buli mwoyo gwonna gugenda kukombezebwa ku kufa so gwe ali eyo ffe nga ffe mu busiraamu mu kufa tufunamu kyakuyiga nti munnange sisaala Allah tagenda sonyiwa swala nti munnange ndyazaamaanyiza muganda wange ndi kukyeyo mpeereza akasente kange muganda wange akalidda nakuwaza mu nnaku gye mpitamu amazigo omwana Adamu oyo gwakaaba kadaama sekadaama wallahi ogenda kugasasulira kati kitwale nti Evelyn Lagu ekifaananyi kyalimu gwakirimu olyazaamaanyiza munno golooza sente ogenda nazo olowooza banno boologa ogenda n'eddogo wansi eyo baga ogenda kuwangaala myaka na myaka abantu botta oyo mukoka agenda kutusanga so gwe wenna ali eyo nga tonnagamba mbu rest in peace Evelyn Lagu kituufu ye yafudde tagenda kudda era tuli banakuwavu naye gwe weeteeseteese otya okusisinkana Allahu